Nanga, Susan, Don't know, Sayo nyo atamku mulamoko ne nyoga etalo kwebaza banyo baitala kula ba Delta TV ngabwe tugamba buli jojo na luli nti tukubidiza kola na manyi kusobola kuba bulungi chetwatuka na Delta TV tukole ngana ye boyeva mnagamba wange kaneve mungene nkole wacho wachi kubanga jagala abana basome kubanga jagala abana okubera bulungi bwacho nakwate kubona agenda naye ne byavayo bakama babo tisiba tubanenya we wali ababi wali abalungi mukama yali amuwadde awantu nga walungi naye ate gwe yasanga ewo akola abandi kwataganya ne babeera bumu tekyasoboka bwatyo namutuusa kubuvune bwalimu essaawa eno obuvune omukyala ono bwalimu essaawa eno nsuubira bukosezza n'abantu be kubanga bobanga obadde olina abaana badipendingira ku gwe kitegeeza oba tokola n'okulya bajja kubanga tebakola ki Gatebalia. Bwekati yako TV ata mainchi cho tuliko munange. Tuna mchala Alice. Yagende Saudi Arabia okola. Omukozi munne na musindika. Okuva ku 6th floor. Paka wansi. Bwato mkama na miamba. Yakutuka bute yafa. Teyafuna buzibu kumutu nga wewandi chisubi. Dekumanze mende nisubi chintu echinene. Chari chizibu nyo. Na yela. Mugongo negumenyeka. Ichigele. Bwato na mbeda mumbeda. Itategele keka. Kati enkera waluo mu 2 days awo kalifomu yagenda nga anzigwako okunzigwako ndaba buli kimu kisibe omutwe teguvaayo okugulu tekuvaayo kuno tekuvaayo buli kimu okutunula nga ndaba ba dokita abangi bonna banneetoolodde naye nga sinaba kuddangulu naye nga bonna bali mu kumpeeweta engeri gye nnali sisobola yadde okwetakulako yadde ki kati bwe baamala ngenda okutereera okudda obulungi enkulu nga mpulira boogera kiki kyenjagala naye nga kalifomu tanaba kunzigwako bulungi ngezaako okwekebera ng'eno nina ekintu ekinkutte ku kyuma nga ku kitanda kwe nnaali neebase kumbe nga bandeseeko H-tube ekinene kuliko n'aka bucket wali eno pipe yavanga mu mubiri gwange nga blood egenda eri mu bucket kalinga ka bucket kipipe kye baali bandeseemu wabula kyalimu obuntu bulinga olweyo munda nga balinga abanjeramu muno omusaayi ogwali engeri kye sub-bleedinga kati gwona nga gukunganira wali naye within 5 minutes kiba kijjudde lwa nsonga lwaki baali bangaidinze bwe batyo kati awo ne batandika okusigala nga be bandabirira ndi mu mikono gyabwe siina gwe ndabako siina gwe mmanyi n'ebibambuuza abamu sibimanyi nange byengezaako okubannyonnyola sibimanyi then era mu 2 days akawungeezi poliisi eyanyamba ku lunaku lwe nagwa nejja okunzijjako statement nga bwe byali ningezaako okubannyonnyola ne balaba tebabitegeera kwe kunsindikira dokita omujordan yali ategeera bulungi naye oluzungu byoyogera kati ninsobola okumunnyonnyola dokita naga of course embassy ejja kuyamba buli kimu ejja kukwatagana ne bossi wo basobole okuyamba bwotyo tiwayina buzibu singa wayina obuzibu wakajja 5 days kubanga nali nkoze ku mulimu ennaku 5 zokka nga tofunangayo na musaala nfunyeeyo kyonna dokita omujordan n'agamba tekisoboka n'obuba naakuwaayiriza n'obuba naakyusa batya story ekyo kiraga toyinza kuba mubi mu naku 5 sindike gw'osanzeewo amazeewo emyaka nti omuyise bubi kubanga buli kimu ye yali akutegeerera okiwulira bwe ntyo oyo omujordan nanzizaamu amaanyi n'enŋuma ne basigala nga bambi bankuuma bulungi buli kimu byakunywa be banywesa be bandiisa
naye amazima nabeera ku kitanda okumala emyezi esatu mu bulamu bwange nga sifulumangako. 3 months. 3 months. Sifulumangako. Bampa buli kika kya ddagala kyonna sikikolangako, nali sikikolangako. Ate nga balaba bampa ebintu ebikwafu mata yogati biki naye nga ate nga balaba olubuto duli nomo kiruzimbye nga kiruzimbye nedda bwentyo ninsigalayo mu mbeera eyo wadde kyenandiyise nti periods zafe abakyala zo up to now sizirabangako. Okay, katweyongereyo nga tubuulira ebbanga lye yamala mu ddwaliro n'okutuuka okuvaayo. Mu ddwaliro mwe nali nali nakamalamu omwezi gumu ne banzigyamu ne bantwala mu ddwaliro eddala baliyita City Kingdom Hospital Saudi Arabia. Eyo ne bantwala nawo okulaki baakujjayo eno gye wali. Bangamba nze bajja kwekebejja mugongo gwange spinal cord. Bwe navaayo ne banzizaayo mu eryo eddwaliro eryasooka. Nimbeeramu ng'era be banyamba be bandabirira okuva mu kagaali bwe njagala okuntwalako emmanju be bankolera buli kimu. Kati awo ne batuusa ekiseera ne wajja akulira eddwaliro, coordinator w'eddwaliro. Nayogera nange nti Alice, are you not happy? They are taking you back to Uganda. Kyenva muddamu, fine, munzizaayo. Naye embeera gye ndimu, nze atanaba kutandika yadde okutuula, mugenda kuntwala mutya? Ye kambuzi, tugenda kuno nakula. Ebbanga lye wamala mu ddwaliro, babosi bo bajja ne bakulabako oba nedda? Babosi bange bajjanga ennaku nnya ziyiseeko. Lwe bajja basanga badokita bangi nnyo banneetoolodde oba nabo baali basuubira nti nafudde oba nafa ne bajja ne bayimirira kubanga tayimu yali yabadokita engeri gye bambeerangako nga tebavaawo. Ne batunula ne bayimirira nalabako abaana ba bossi wange. Omwami saamulaba n'omukyala saamulaba naye nalaba baana kubanga baali basajja bakulu omulala mu poliisi. Okay. Be bajja ne balaba ne bamala ne bagenda era wano we nali saalaba nga boogera n'omuntu n'omu ne bagenda. Kati oluvannyuma lw'okubeeramu eri eddwaliro lye nalimu ng'oyo coordinator w'eddwaliro angambye nti Alice tugenda kuza bagenda kukuzaayo e Uganda. Nimubuuza baani n'angamba embase yammwe. Mugamba si kibi naye mu mbeera gye ndimu banantwala batya? Mbu Alice tofaayo, buli kimu kigenda kuba bulungi, buli kimu bagenda kikolako, embase eri wamu ne bossi wo. Okay, nange ninguma kubanga nali siri mu mikono gya muntu yenna gwe nali manyi okujjako nali nesize Katonda yekka. Kati bwe nti okubeera awo nalaba ab'eddwaliro bazze balina akapapula ke bansayiningirako ne banzigyamu eri eddwaliro ne bandeeta mu ambyulensi ne bantuuzaamu. Ne ndaba abasirikale batudde mu mmotoka tebategeera lulimi lw'enjogera siwulira byabwe. Bwe batyo ne banvuga ne bantwala ate era mu ddwaliro lye baali bandeeseemu e Saudi City Kingdom gali maawufu lye baali bandeeseemu okuddamu okwekebejja omugongo mwe banziza ku olwo. Ngenda okulaba bazzeemu ne banteekako keya ng'omuntu atuukidde ku emergency nga bwe nali nga sibitegeera kubanga bwe twatuuka mu kkubo wabula najja njogera kimu kubanga najja mmanyi nti oba bantwala ku embassy simanyi. Bagamba kimu mumpise wa bossi wange munzigireyo ebintu byange kubanga buli kimu sikifunye ate sisuubira ngenda kutandika kukola oba ki. Munzigireyo ebintu byange ngende nabyo muntwale nabyo. Banziramu kimu Alice you don't worry ekyo kyokka. Bwe banyingizamu eri eddwaliro ne bantwala mu x-ray. Bamala okuntwala mu x-ray ebyabwe byali bya digital tibifuluma babisiganza
okufuluma mpozi ngene Uganda simanyi banga obwango yina kyene balyoka babikusindikira bali mu ddwaliro tebamala obinkuba n'omugongo mbulumi obw'ekitalo okunneebasa gye baali balina okunneebasa bafune x-rays z'omugongo bwe baamala ne banteeka ku kitanda kuteeka ku kitanda ne banyongerako amacupa nga sitegeera kiki ekigenda mu maaso bwe baamala bwe batyo essaawa bwe zaatuuka ku ssaawa mukaaga gwakiro ne banzijja ku katanda kwe nnali ne banteeka mu wheelchair lwe lunaku lwange olwali lusookedde ddala nze okuntuuza mu wheelchair bwe ntyo bwe bantuuza mu wheelchair gwe najja naye nga sikyamulabawo abantwalamu eri eddwaliro nga sikyabalaba kati ne ngamba ngenda kukola ntya kati engeri gye nayina obulumi obungi ebyuma bino nga bintujja ate nga sinaba kutegeera nti omubiri gwange nsitudde byuma nga sikimanyi wabula ndaba bwe nkola bwe nti sisobola obulumi bungi okugulu mpulira ng'obuntu obulinga sitiru waya bwe banaamukuyisa bwe batyo ku mubiri nga bwe mpuliramu awo bwe batyo mu wheelchair mwe baali bantadde baalaba abasawo ngenda kugwa ne wheelchair wansi ne bajja ne bagwira wheelchair ne banterereza obuliri ne banzizaako nga bali abantu tebakyabalaba ne bagamba nti okay Uganda teyanguyira ba clients baayo embassy ya Uganda naye wano we bajja okujja nga bakutwala ku embassy bwentyo nembeera ku kitanda ekyo naye nga ebbaluwa eraga nti ndi discharged nasiibulwa ku lunaku lwe natuukirako nembeeramu eri eddwaliro nalyo nalimalamu omwezi mulamba mu mbeera eyo gye nalimu nga still bakyakuwa treatment oba tewaliwo enimo ejja nga ku olwo nga nsuze sirimu nagenyeenya ku olwo dokita bw'anantukako okumbuuza lwe njja okumunyonyola naye buli abaali bampitako tayimu y'aba dokita y'abasawo bagamba oyo twamusiibula dda naye embase ye yetatuuka twamusiibula dda naye ng'ebisigadde byonna bandabirira bulungi byakulya byakunywa kunaaza byonna be babikola abo abazungu abaali mu Indians Philippians abo be baali banzijanjaba mu eryo lyennyini eddwaliro mwe nalabira dokita yali omuna Kenya kati oyo tubeera nga bannayiba kati oyo ye yasigala atenkinga keya ku nze anfaako era y'omu ayangulira n'essimu gye najja nayo wano nsobole okukomunikatinga n'abantu b'oku embase ne layini n'akwata ebibye byonna n'abisiimuulako nampa layini ye eri kubanga nze nali siyina kaadi ya nga gye tunayita national ID nali sigiyina nga wabula babosi bange be bagiyina kati nimbakubirako aba embase banziramu kimu Alice your case is still under police abeddwaliro bangamba your case is still under embassy nimbeera confused yes. ng'ebyo bye banziramu byokka bwe ntyo nali neebase ne mpulira omuntu ampita mu luganda ate amannya gange nga ndi mu eri eddwaliro bwe yampita angezaako okusitula omutwe yajja amanyi obuzibu bwe nnina nangamba nedda tositula mutwe twogerera awo nambuuza nimugamba amazima gali nti mpulira bubi yali muki yali ani yali musajja nga amannya ge yangamba nti baali bamuyita Mr. Dan kwe yakoma ayogera luzungu ayogera luganda omulala baali bamuyita Mr. Umar ye mu Sudan akozesa luzungu naye bajja n'oli bajja babiri oyo Umar musajja mukulu bwe batyo ne bangamba nti bavudde ku embassy yaffe wane Uganda naye eri aha ne bangamba Alice kati katusooke tukole ku nsonga zo katusooke tulabe ba dokita kiki kye boogera about your case then tulyoke tugende ku police konze kale ne bagenda amazima matuufu nakuuma abantu abangamba okudda saddamu kubalaba nesigala mu eri eddwaliro ne bambuuza nti twakulabyeko n'abakulu ba embassy mbagamba bangambye bakomawo sinaba kubalaba ne bagamba embassy yamwe eyo tetegeerekeka kye kigambo kye banziramu kati nintandika okufuna obweraliikirivu
wendi ndiva wontia kambuze ere bangale wamala mudwaliro walito waliwo any form of communication eri abantu bo goleke na Uganda wali no maya ya manyi era bwencho kasitana malo kumala no kuogera naba embassy esimu yange site yali ko sente ninsaba askal weli edwaliro tichikirizibwa no eri omuntu okukuwe simu nti okubireko na ye just yekweka na nyamba bwencho ninkubira kunamba emu eyandi mu mutwe ninkubira mukwano gwangera yanfaka ennyo mene manyi wakubira mister tata wabana we nakubira oyo eva abera mutamivu era nange nagamba kankubirani atatamira oyo ye asobole okumugamba okay. Kati bwencho nimunyonyola omukyala yagamba Alice kubanga naye bali bamuyita Alice esimu ninjijjako naye nga maze okumutegeeza kiki ekyantuukako kyokka kwe nakoma kubanga ebbanga lye namala muli lye eddwaliro eryasooka baali baŋŋaanye communication yonna sibaako gwe njogera naye omulala okunkyankalanya kati ninsigalaawo bwe ntyo nga ndi mu mikono gya ddwaliro nga siina mulala gwe nsuubira nti oba ndivaawo ddi oba ddi bwe batyo oyo wa embassy ku olwo n'angamba ha Alice kya buswavu okudde Uganda mu baana bo nga toyina yadde emitwalo 10 kya buswavu okudde Uganda omuntu ayavaayo oli mulamu ng'omenyesemenyese nintandika okukaaba naama naye simanyi singa obadde osobola okweyamba like kwetwala mu bathroom kwewa ekyokulya nandikujja mu ddwaliro n'obeerako ewange oyo ye yali Mr. Dan weno ku embassy naye nagamba embeera gy'olimu tosobola kubanga wendi siina mukyala ne ngamba osanga ne mukama ayina ye bw'akikoze bwe ntyo kubanga okubeera ku muntu tomumanyi mu bulumi bw'olimu singa ogenda n'ogwa mu kinaabiro ebyo bwe bityo ekyo nakireka bwatyo naye ne bangamba bakomawo nabalinda nga sibalaba ninzigwamu essuubi ningamba ekinajja kijje mukama gw'omanyi temekuba watali kkubo bwe ntyo koordinata w'eddwaliro najja yaleeta empapula ze nali sitegeera n'omusiriranko omu ate gwe yaleeta kabbira y'oli ayansuula naye nga mu poliisi omu mu ddwaliro bwatyo koordinata w'eddwaliro najja naye n'atandika okwogera nange Alice tofaayo kale kunkonvinsi nga nsobole okukola ki okwerabira ebyaliwo olukolo nayina obulumi bungi ne bankuba empiso kabina ze baali tebankubangako bulijjo empiso baali bazinkuba muno mu mikono kuva lw'endwala era muno bankubamu empiso ezisukka mu 15 muno bwe muti kati koordinata ngamba embassy egenda kuyamba egenda kulabirira abaana buli kimu tewelaliikirira naye zino empapula twagala ozisayininge oteeke wano amannya go nawali kati engeri gye nali mu bulumi obungi saasobola kumanya kiki kyensayininga bwe buzibu obwaliwo bwe ntyo yankwatanga omukono ninsayininga nandagirira we nina okusayininga bwe namala okusayininga oyo koordinata w'eddwaliro n'aŋŋamba Alice lindirira bulindirize ngenda okufaako okulaba nga neba embassy bakola ki nga bajja bakutwale bonoobeera mu maaso gaabwe wali kijja bakakatako kubanga teri muntu akkirizibwa okubeera ku embassy okumalawo 1 week nange nemanya ki nemanya empapula zaaleese bulijjo boogeraganya naba embassy nti osanga be bakoze ki beba basindise bwe ntyo bwe nakitwala nga simanya ate kijja kuleeta obuzibu obulala bwe ntyo ab'eddwaliro ne bafuna wheelchair n'emmotoka kubanga okuva ku embassy gye bantwalira zaali emitwalo 15 okunzijja mu ddwaliro transport ne bafuna special
si motoka ya dwali wabula special hire ne bawandika amannya goyo coordinator ne namba za masimu ne bazimpa ne bangamba ebyo biwe Mr. Umar oba ambassador oba we bali ku embassy bwe baba batwetaaga bakube kuzine namba kubanga bakulaba obulumi bwolimu naye nga they are not caring. I'm going to go to the house.